chameleon. Chameleon omulundi guli yali wano na kutegeeza buli kimu kubikwata kubimwogerwako nti akuba omukyala njoboli yao omukyala kyekyali kimututte n'okubeera nti yagenda mu baloya ng'asaba kkooti emugatule ne Chameleon gwe yali agamba nti amukuba nnyo oboli yao. Aya Chameleon yajja n'atutegeeza nti ekinsonga ekyo kye baayogerako nti akuba omukyala si kituufu wabula bino byonna byali byakumu Chameleon bye bamwogerako nti akuba omukyala byayonoona bwonoonyi linnya lye. Abantu nga Sipapa baalinga mikwano gye naye ate nga bagenda ne babuulira omukyala ebigambo ebisatulula amaka mu kifo ky'okugagatta. Sipapa avuddeyo nagambye kiki? Chameleon agambye ki? Nagambye nti kati nga bwayogedde bw'atyo kanjatule ekyakubyanga Daniela kye kino kyenneese. Okusinziira ku Sipapa agamba nti ekisooka yeewuunyizza nnyo Chameleon okwogera bw'atyo kubanga ye nga Sipapa yeegombanga nnyo Chameleon okuva ddala nga muto, kale nno yeewuunya lwaki ate abeera essaawa eno yalwanagana naye nga ye ekyo ekizibu kya Chameleon ku ssaawa eno. Hello Kapalaga, njagala Chameleon omugamba akule era nyamba omukubire era nyamba omukubire simu omugamba nesonyo eki kyanjagaza omusajja namwesonyo neki kyanjagalako kati Kapalaga leka nkubuze walabeku Chameleon ng'akyala kuleddyo kati Chameleon gwe tumula nnaku zino alanise kukyala yasobola ateeka ebifaana naafuna engeri gy'akyalirangamu ku leddyo abeere ng'alanga ekivulu kye era nnaku zino gwe mulaba agenda kubuli leddyo anaatera otandika zi TV asose ziredio mbu alanga ekivulu n'ekivulu ekinaggwakazaako ki omusajja mugamba anesonyiwe nze namwesonyiwa saagala nakumanya bimukwatako kye namuyamba kimala nze sirina kye mwagaza naye agenda anjogerako agenda kubuli redio kwakyadde mbu Sipapa anjagaza ki kali onso nesonyiwa. Abatufunira ku www.radiosimba.eg kyena musamasise satudde kyena mbyasise mbale nsaba mwoniriza ebintu bino bobanga toyina genda ku YouTube channel onoonye Kapalaga Baibe olabe na live. Sipapa agamba nti yeegombanga nnyo Chameleon okuva nga muto nga yeegomba nti nyinza n'omukwatako yadde mu ngalo kyokka kati bwe bagugulana waddanga mu kuvuma abantu ku stage waneeno mbuno lwakuba bakusuubiza sente oba bakusuubiza bilioni emu nga bw'ovuma buli omu nti lwakuba osuubirayo akasente kati kaliwa kati olina kudda mu bantu mpolampola ate sikuvuma bantu b'osanzeewo nze Chameleon seetaaga linnya kale woba maze okunona erinnya lyange n'essente zirina zinzigyeko oba obwongo bwenkolesa ozifuna nabwo bunzigyeko olina okukula nze neesonyiwa kali onso nze sirina kyenkwagaza sikwetaaga yadde nakutunulira kusaga nakulaba era si wakunoonya nze sinakale nkwewunya okuba nga ndaba omusajja nga ggwe ng'onzirako nonani ate okumpala n'omuntu gwe lalina egomba nava mu kyalo nga nkwegomba ngamba bannange obaso n'omulabako naye kati nze ate akufuukidde ekizibu naye mukama w'amaanyi olaba nange nkufuukire ekizibu otya nnyo ate Chameleon olina okubeera n'omutima ogwagaliza Chameleon obuzibu bwolina tolina mutima gwagaliza jukira ekigambo kyenagamba amagezi go wegakoma agange wegatandikira kati oguddako ngenda kuleeta ngenda bali nanga mwenamwogera. Sipapa agamba nti Chameleon bw'aba agamba nti nno enyumaloka ye baali bamukwatiddemu lwaki ye Sipapa bw'aba azivuga oba abantu abalala tebabakwata kitegeeza Chameleon y'alina obuzibu. Omusajja omukulu naye oli musiru wenna oli awo ogamba otya mbu nno emmotoka zange otambula nazo ekiro bakukwata nze nga tebankwata nazo lwaki bakwatira mu bameka balina emmotoka zange ziriko Sipapa bo nga tebabakwata lwaki gwe bakwata wogamba wuwe bakukwata ntambulewo buli lunaku olwaki ogamba nti gwe bakukwata kyogamba nze nzija kusitika nga ntambula ate nga naye zootambuliramu gwe Chameleon oli musajja wabikulubira nkumanyi bulungi nnyo n'emmotoka zange oyinza kuba nga wazitomezatomeza dda abantu gwe era buli mwana wange gye wavuga ngenda gigaba
ate kamino nokolisa nyo police ensobi ne kamino ne oyo muntu akuliye mabigoyo sija muoga nenge na kera kumacha kamino ni mbogere kumwe gwendo mukwano go akuliye mabigoyo yaja na nangu bibifanani mbyo ina byogendo gama mbuno waliyo mugaga yabikuwa mugaga chika milioni gwe ocha ina mugaga cha kwagala abagaga bonabona bakuyigobako cho gamba buli mugaga gwegobako yali mubi era bali nga bakwana mukazi wo bali bagamanga munga mukazi w'ebigambo oli musajja atakula oba babaki mwana bolanga lonji kati lonji we nagwo genda kulanga ki Sipapa gamba ndye kisinzo kyasinzo okumunyiza mukamia ni byayogedde ku mukago oluwedde kwa kuba ndi yagaye ndi Sipapa tali ku level za Daniela Sipapa gandi Daniela obera onoga ndi mukazi wo Sigredi yangi choga umukazi ya singa bangi umukazi wa sanyusani ndakale yogile umukazi wa mduguwasani umukazi wa sanyusa kugweka mbozi nabana bu chikira na umukazi wanga imira kustage na sanyusa buliomu abandoneba kubenduro katigwe umukazi wa sanyusani umukazi wa inawe ya lakinze na imba na sanyusa kubana nebazina gwe umukazi wa imbira kugweka ewaka nesa kalo doubt umukazi wa bei umukazi wa bei chichoga umukazi wa njia kusinga bangi choka mkazi wa bei kusinga bangi haba kazi bangi wana miaka kumina muenda abiri mugu mwabidi yao uli mkazi wa miaka anamu itano uli yao kumkazi wa wachitokula Sipapa agama antikati nga kamia ni weyoge la buwato kaya tule echikubia echibadechikubia erecha abadechi ano vya Daniela kichino okusinzira ku Sipapa mbade sawa chino sinze nchogira wabulu kusinzira kusipapa ichano vya Daniela chichino nakula ngo gamba mbuno mkazi ya nova lwakua walingo onyoko mwenge cho gamba ulo mtu anyo mwenge mkazi ya nova na wandika gundi na agena mbalo ya wandike mpapula za divorce na sawa divorce walio chila vikuwa cho gamba gumungo gunyele debangachi yogira mazima ichano vya mkazi atengi nakugira kuchitundu kumitwe vya nubi mkazi kamino nechisokra dala nechokubili omukazi wakaro nguwo mwagala nyo lekera omukubile mva omukazi omukubile tia vifivi nyamu omusaji omukuru omukazi nero wawadu omugenya amazi omukuba nero wafukamide na abuza kumugenya omukuba omukazi wafukamida omukazi wawanyumiza ako na abagenyi omukuba harigobera musaji nabachi mbu number one way Uganda okuyimba kuwa manyine obusiru inabu unji ademu kamino ningenda kufu mapaka wona akomo busiru wodale kira okuleta leto omukazi wo kubantu oyino kukula sebo osulo omukazi nomukazi onali angata ina byakola ositulo omukazi nomudala kubukide omutambuza tambuza omukati omutambuza mawuri omukazi wo muyimbi era kapalaga njagala munyambi mugambo yusanya alikira okutambuza omukazi ebye kisirusiru akule era ne radio njagala ajiveko ave ku radio bateko programs z'abantu abalala wali abantu abeetaaga obuyambi abaana beetaaga obuyambi abaana bangi bamuleko abaliawo programu ya disco bali ekifo ky'okuteekawo ebintu bya kamino ne mbozi ne mukazi we bateekawo abantu abeetaaga obuyambi Sipapa era agamba nti ekyama ekyo kyeyani yagadde atunyonyole oba atubbireko kyekyokuba nti bwe baabeeranga bonna ne kaminiyoni kakyeyogerere wonasigala ngaokyeyongera n'obwo obusiri obwo okuleeta leeta omukazi w'okugundi ebyo byomuposinga ku facebook tolina birala byakkola wonasigala ngaokyamuleeta ngenda kuleeta bwino bwo yenna kamino ngenda kuleeta okutandikira ku magulu go byozungira mu basawo byonna ngenda bireeta era mbakwate mbatwale n'ewoomusawo ngenda kukwata abamawule bonna mbatwale paka ewa mu basawo eyo mu byaleyo bagende then abasawo bagambe abantu kiki kyogendangayo okukola nze nja bbatwala togamba simanyiyo nja bbatwala naye sanya kalyonso kamiliyoni Jose Kamilioni sanya kalyonso mayanja nesonywa ono ye wolokoso.